bigezo bya siniya y'omukaaga 2016 bitandise olunaku olwaleero ng'abayizi 110,000 mu 361 be batandise okukola ebigezo bino. Nkyeyaleero batandise n'ekigezo eky'ebyafaayo muyite history wamu n'okubala okwetooloola eggwanga lyonna. Kubatudde ebigezo bya siniya y'omukaaga eby'omwaka guno kubaddeko n'abakuze emyaka nga bano bali 7-7 nga batulidde ku ssomero lya Waggulu Senior Secondary School. Abasinga ku bano bakazi era ng'omusasi waffe ku makya basanze bayisaamu akasemba nga tebambadde yunifoomu ng'abalala era ng'abasinga ku bo bakola masomo ga arts. Omukubatudde ebigezo ye kansala w'eggombola ye Korom District y'Omoro Collins Ayera akulira essomero lino Okiti Michael ategeeza Bukedde TV nti abayizi baabwe bakozesa center 2 okukola ebigezo bino. In center U0226, that is Gulu Hall, we have registered 77 students. However, only 74 has reported. Ngati abayizi abasoba mu 10 be batudde ebigezo mu munisipaali y'Eggolo ate okuvaako emitiyana mu masomero agasinga ebigezo bya siniya y'omukaaga bitandise bulungi era ng'abayizi babadde bamalirivu okubiyita nga ku ssomero lya Mumusa High School tusanze abayizi beteeseteese. Abayizi baffe bonna aba sciences ne arts tubategese bulungi okutuula ebibuuzo ebya siniya y'omukaaga. Aboogeddeko n'omusasi waffe basiimye abazadde olw'okubaweerera. Tusobola okukola ebibuuzo byaffe bulungi ku basomesa tubategese bulungi. Nga twetegese bulungi okukola ebibuuzo bino era nga tuli confident. Ate okuva empiki ebigezo bitandise bulungi yadde nga ku masomero agamu bituuse kikeerezo olw'ekire ky'enkuba ekedde okutonnya. Ku ssomero lya mpiki mixed abayizi tubasanze bateekateeka kuyingira bibiina okukola ebigezo byabwe era omukulu w'essomero lino Mustafa Nanfumba agambye nti yadde nga bafunyeemu okutaataaganyizibwa basuubira okubiyitira Waggulu. Nazira tusuubira abayizi okuyita obulungi okusinako bwe baali bayise kubeera bateekeddwateekeddwa bulungi okusinako bwe baali bayise. Twebaza abazadde, twebaza abasomesa, twebaza ne UNEB. Ekigezo kibadde kyangu, ebintu twabadde twabisoma, discussions ze tuzze tukola. Ku ssomero lya Mpiji High, omukulu w'essomero Matt of Sowedi agamba nti batandise bulungi era nga basuubira okubiyitira Waggulu. Abaana bafuna ensimbi pepa zaabwe era zitambudde bulungi nnyo. Weewaayo nkuba tutaganyizzaamuko naye ati essomo etandika mu budde, mutambula bulungi. Era abaana balaze nti bawandiika ebintu byonna baali babisoma bulungi. N'okuvaako emikono, ebigezo abakulu b'amasomero babijje ku poliisi ey'emikono era nga be twogeddeko nabo bagamba nti bateeseteese bulungi abayizi baabwe. Gerard Mulumba, omu ku bagabye ebigezo ategeezezza nti tebafunye buzibu bwonna. Olwaleero tutandise erevoni nga ne olwa ekyagenda mu maaso. Abasomesa bakuumye obudde era tubawadde ebigezo mu budde. Ku senta ya gavumenti eyakoja SS, ebigezo bituuseeyo ng'ebula eddakiika 10 okuwera essaawa 4 nga kino bakitadde ku nkuba ekedde okutonnya. Naye tekituusiza bubi kubanga niye twakitegedde nkoyo abadde etonye ate waffe nga yatonyedde ddala ekkubo lyebadde ebbi. Bwe bamaliriza ekigezo ekisooka, ababadde bakuuma ebigezo bategeezezza nti ne bannaabwe abamu tebasobodde kutuuka mu budde. Kale nno wabaddewo okulwawo ngeri y'olunaku olusooka olw'obuzibu obw'enkuba yakedde okutonya. Omwogezi w'ekitongole kya UNEB Hamis Kahero azze wano ku kitebe kyaffe n'alambulula ku nsonga y'ebigezo ebituuse ekikeerezi n'ebituuse ku masomero nga tebiwera. Papers obutamala kisiva ku information oluusi amasomero geeweereza wamu n'ekyuma kiri kipima kubanga tetubala 2-3 bapima waliwo mashini zipima n'olwekyo yinza kumisingamu olupapula lumu oba 2 naye ekyo si kizibu kubanga tukkiriza abakulira okulabirira ebibuuzo bayita ba chief invigilator bwe tebiwera babeera waabo ne bookyamu oli atafunye ne bamuwa.